Njagala kubuuza mwenna bawuliriza Salt Radio ate nsooka kubetondera okujja kukakairira zikko naye mbadde nnina okunoonya ebiwandiiko byange mu ofiisi manyeeze sibeera mu mativu nga sitambudde na bwino ninga pasita okulinnya ekituuti nga talina bayibuli lwekyo mbaaniriza mwebale nnyo mwebale kutuuliriza toyanza nnyo ssentebe w'akakiiko ak'ebyokulonda ensonga nnyingi osanze maze okubanga njabulajabulamuko ku nsonga ez'enjawulo zetugenda okubanga tutunuulira lunaku olwaleero naye ng'okusingira ddala mwamaliriza enteekateeka z'abannaffe special interest groups njagala otandika okulambulirawo ku nteekateeka eya roadmap eri revised tujja tuuka maaso awo kubanga mwagenda mu paalamenti y'eggwanga waliwo amendment zaali nyingi byali bingi ebyayogerwa waliwo okuwobola kwali kungi ipod yaleeta enteekateeka zaayo abannaffe aba NRM bajja ebyonna ebyenjawulo byajja waliwo okusuka omugwa mu kkala bingi nnyo byogenda okubanga olambula olunaku lwaleero nsuubira byonna ozze ne bwino bulungi agenda kuba ensonga z'amateeka nsitambula y'amateeka si byakugamba nti byapalapase buli omu kubanga nti asinga okwogera yawangula ensonga z'amateeka njagala otandikirawo wennyini ku nteekateeka eno ya special interest groups n'enteekateeka gye mulina eya roadmap okutwaliza awamu kale kwegamba nga bwe twatongooza puroguramu endongoofu eyokulonda kwa kalulu ka 2021 programu eriwo kati ye yaba special interest groups nga bwonyonyodde wiiki ewedde babadde mu nominations oba kusunsulamu abagenda okwesimbawo mu bifo ebyabakadde ebyabavubuka n'abaliko bulemu enkola eyo yakomerekezeddwa nga ennaku 5 omwezi guno okutandika n'ennaku 6 okutuukira ddala nga ennaku 10 bonna abeesimbyewo bagenda kubeera bajja kuba bakola campaigns zaabwe eri mu byalo be babeera jjukira nti kuno kulonda kuli mu byalo kw'abavubuka abakadde n'abaliko bulemu kati okulonda kwennyini engeri gye ziri groups 3 okulonda tujja kutandika n'okulonda kw'abakadde ng'ennaku 11 mwezi guno gw'omunaana mu byalo byonna bya Uganda 6,874 deni ne waddako okulonda kwa abaliko bulemu kujja kubeerawo ng'ennaku 13 omwezi guno gw'omunaana deni tujja kukomekereza n'okulonda kw'abavubuka ko kujja kubeerawo ng'ennaku 17 omwezi gw'omunaana mwaka jjukira nti okulonda kuno kugenda kubeera buli kyalo kutegeeza nti ebyalo bya Uganda 6,874 bwenjogedde bigenda kubeera n'okulonda kw'emirundi 3 mu wiiki emu okw'abakadde okw'abaliko obulema n'abavubuka. Ssentebe awo wenyini tugenda okubanga tutandikira waliwo okwemulugunya register y'abantu bano yatambula etya era exercise etambudde etya bwe tuba tutunuulira kubanga n'abagenda kutambulira mu nteekateeka ya science kubanga tujja kutuuka ne wali we mwasabye ne bano okugenda okubateekateeka kuba kati bazze olede mwamaliriza n'ate waliwo constituency empya ezatondeddwawo tezigenda kulonda bantu bano special interest groups bano kubanga olede mugenda 11 n'ate bazidde marketing sabbiiti ewedde naye anti kakati kiri bwe kiri nga bwe ngambye kuno kulonda kwa special interest groups kwa byalo kati wadde bakutaddeko constituencies empya ebyalo bisigala kyekimu ebyalo tebigenda kukyuka okujja ekiyinza okukyuka kyogamba nti kati kino ekyalo kiri mugundi constituency gini naye ebyalo byaffe bisigala kyekimu ekyo kimu. Ekyokubiri ekya register kusinziira mu mateeka nti omuntu yenna akirizibwa kubeera mulonzi oba yenyigira mu kulonda kwa bavubuka oba bakadde ayina okubeera mu register ketuyita National Voters Register. Eri register y'abana Uganda bonna. Ate omuvubuka yaani omuvubuka yoyo omuntu yenna ayina emyaka 18 wakati w'emyaka 18 n'emyaka 3 kitegeeza nti olina kubeera n'emyaka 18 ng'okuva ku 18 kutuuka 29 n'omwezi kuba 10 nga towezeza myaka 3
ekikulu kwegamba register ukosinga bulijjo olusi waliwo abadde batugamba nti abantu tebali mu register tebali mu China naye nga bwe tutunulira mu register yaffe National Voters kasita waba wayingira mu National Voters Register netuzuula nti mu kyalo kyobeeramu register y'ekyalo ekyo tuwabaddewo ba erinnya limu ba abiri tegalimu tubadde tubiteereza byonna tusobole okuwa omuwaganya buli Munnayuganda awezeze ali mu category eyo mu kibinja ekyo asobola okwenyigira mu kolonda. Sato ebadde saba tuwumulemu katono nnyo bwe tudda tugenda tutandikirawo then tutule n'ensonga endala ezigenda maaso mu kakiikoko n'enteekateeka ebyokulonda we tujja wali omwaka 2021 ogulabika nga gutandise okubaamu kati ebbugumu mu ggwanga lettu erya Uganda naye vis-a-vis ekirwadde ekya COVID-19 nakyo kirabise ntuwezezza kati abantu 6 twagala owe caution ey'amaanyi naddala enteekateeka eno bannaffe abakyali mu primaries naye katudde katono nnyo tutavumilia tu tusonge mbere twanga kalite katuwa bwekyukizo eri gwagenda okwesimbawo tukutuusako omulonzi gavumenti etuyambe tutte tukole tetukyanyirira ng'ettalaba omulonzi Salt Media ekutuusako yayagala okubeera omukulembeze wo gwe weesalirewo tetutegekera mbaga tetutegekera pati basebo ne banyabo tetutegekera show tutegekera kalulu ka 2021 ate tugenda mu kalulu akaalaali si akoolwali ebyobufuzi n'enkulaakulana ate abamu bagamba nti Norbert Mao ayina obululu pasenti 1 ku buli 10 kakati oyo atalina mugaso lwaki temumuleka n'agenda asinikira eri ebinnyo I am not fighting for you, I'm also fighting for myself to be free. My mission is not to fight to be a leader. My mission is to fight to be in a free country. Eyeesitukidde. Now this idiot, he say you come and give you food. You are an enemy. We're going to crush you. Just because of greed for power. They think that this will make them popular. This is criminal. So that must not be tolerated even for one day. Monday paka Friday sawa 1 yakawungezi paka ku sawa 2 ne ku lwomukaaga sawa 2 ez'okumakya paka ku sawa 4 ku Salt FM femunyo. Yes, tukulisa mukumulamuko tukyagenda maaso n'omulamuzi Simon Byabakama ssentebe w'akakiiko ak'ebyokulonda alina ensonga nnyingi olunaku olwaleero era ebibuuzo bingi nnyo biyise wano nasose ne ŋŋamba abantu basindike obubaka nga tunatuuka ssentebe naye abantu basindise obubaka bungi nnyo wano ono munnaffe bavudde kusingira ddala Mbale ono abuuzizza nti good morning, I would like to know the requirements one should have and the amount of money at each post. Fenga kabiko kwebyokulonda ebyetaagisa omuntu okwesimbawo byonna birambikibwa amateeka ate kisinziira ku kifo kyo ky'oyagala kwesimbawo. Bw'oyagala kusimba ku bwa president olina kubeera obuyigirize bwo bulina kubeera bwa obusembayo wansi bwa senior 6 nokweyongerayo oba nokweyongerayo waggulu naye nga etteeka ligamba nti olina kubeera na obuyigirize obusemba senior 6 then olina kubeera emyaka 18 n'ogenda waggulu kubeera Munnayuganda ate olina kubeera nga weewandisa ng'omulonzi member of parliament nekyo kyekimu buyigirize bwo senior 6 utali wansi wa senior 6 olina okubeera Munnayuganda olina okubeera mu myaka 18 n'okweyongera waggulu ate olina okubeera na olinga omulonzi oli mu register LC5 okwakuliza kumpi kyekimu naye bw'otuuka ku LC3 chairperson abo bo tabaliko buyigirize na ba councillors kati kubya sente ze twetaaga oba ze tulagira mu mateeka ze za nomination sente za nomination kuba president ojja kwetaagibwa obusasule sente milioni 2 oba bukadde 2 member of parliament obukadde 3 chairman LC5 inzera bidawo ziri mu kitabo naye bine bifo bya wansi bibyetaagisa kusasula sente ono chairman akubuza agambye nti Alex Mafabi ava Sironko agambye nti yakolanga display officer special interest groups ekyakomekezebwa mu February omwaka guno naye agambye n'okutuuka kati tannasasulwa obuzibu buli luddawa. Yes, mwami Mafabi webale nnyo webalire ddala kwegamba kyo kituufu nti abantu bakola bonna mu ggwanga lyonna mu biseera ebyo tebasasulwa ssente zaabwe
abakolanga nga display officers mu twali tukola ku registers aba special interest groups tebasasulwa naye tuli mu nteekateeka y'okusasula sigamba nti oba ssente zaabwe twazifuna ate ne tuzikosa bintu birala naye waaliwo ensonga nti finance bali bakyatereeza ebyotuwa ssente ezo tusobole obasasula naye njagala bakakatiriza nti tugenda basasula mutugumiikirizeeko era mutusonyiwe naye tubeebaza nnyo mwebalekola mwebakubiriza nti mwenna temugwibwamu amaanyi betubayita olulala kati tugenda mu programu endala ez'okulonda betuba tubayise mujje tugenda basasula ekyo njagala kukweyama tugenda basasula ono ye Haji Katongolo okuva Mbale chairman ndoza date zino teyazibudde bulungi yagambye nti wagambye 11 13 17 wagambye August oba September August kankiddemu okulonda kwa abantu bakulu mu byalo byonna bya Uganda kugenda kubeerawo nga August 11 mwezi guno gw'omunana olwokubiri wiki ejja then abebyalo abaliko obulema okulonda bagenda kubeera okulonda kujja kubeera nga ennaku 13 olwokuna wiki ejja ate abana bavubuka kukulonda kwa mbalaza wiki eri nga ennaku 17 mwezi gwe gumu ona agambye nti abamu endagamuntu zinabakudda naye nga basusiza emyaka egironda bagenda kukirizibwa okulonda kwegamba nga bwe ngambye etteeka ligamba nti okulonda okwenyigira mu kubeera omulonzi oba yesimbyewo omukalulu kano oteekwa kubeera emyaka wakati emyaka 18 n'emyaka 30 bw'osukka emyaka 3 oba otakyali muvubuka kusinziira mu mateeka gano g'okulonda gw'ekibinja ky'abavubuka tokkirizibwa kulonda ekyama tuyongereyo n'ensonga ze tulina okubanga twogerako olunaku olwaleero badde maze okularifyinga ku nsonga y'enteekateeka ey'okulondesa oba okulonda kw'abannaffe bano special interest groups naye era mu kakiiko ak'ebyokulonda kw'otwala olunaku olwajjo watuwadde roadmap egenda okubanga egobererwa eri scientific mu campaigns ebigobererwa guidelines ebigenda okubanga bisinzirwako naye wazzeewo okubagana empower waliwo statutory instrument eza ministry ebyobulamuzi yafulumya already guidelines nizo zaali mugundi okusinzira ku Public Health Act eyo cap 182 kakati eyo bannaffe beemulugunya bagamba nti yegenda okubanga egobererwa oba mwe mwasinzidde kuba nti mwalesa ate guidelines zanjawulo okusinzira ku kyayisibwa edda nedda kwegamba tugambe tutya nti guidelines ezo twazitunulamu eza Ministry of Health ziyafulumya naddala ezikwata ku enkungaana z'abantu obutabeera bangi ekyo kimu ekyokubiri ne tutuula n'abakungu ba ekitongole ky'obulamu oba Ministry of Health ne tubalaga biki birina okukolebwa mu kulonda okusobola okubeera nga kuwerufu kakati ffe tetugamba nti twawukana n'ebiki ebya Ministry of Health ebyateeka mu statutory instruments nejjukira nti ebintu by'okulonda bisinzira mu mateeka tuyita acts of parliament okay ati yo statutory instrument ko kabeera kaana ku act of parliament okiraba kubanga minister yafulumyaki statutory instrument ne acts of parliament zikolebwa parliament yonna nekyo tewali kukuntana kwonna wakati ne bitufulumiza ne bya Ministry of Health yovala tugamba nti mwemba abantu waliwo tosobola kwewala mu kulonda ekyokulabirako ba candidates bakkirizibwa okubeera n'aba agents baabwe abagenda obayamba kukola okutambuza oba mawulire oba bikibi okukola wanna wali kakati candidate anasobola atya okubeera n'aba agents nga tabasisinkanye ekitusobola kiwala ekyokubiri ebibiina ebyobufuzi nga bwe tugambye nti ffe ebibiina by'obufuzi bye bituwa abagole abagenda kwesimbawo nga bakutte bendera z'ebibiina naye kakati ab'ebibiina by'obufuzi bw'obanga tubadde omuwagaanya okusunsulamu abanaakwata bendera kati kinaaba kitya kati nabo balina constitution zaabwe eziraga engeri gibasobola gibalina okufunamu abanaakwata bendera nabo babeera n'okulonda kitegedde kakati netukizuula era netubanyola nti tosobola okwewala
enkungaana naye enkungaana ezo tugezeko zikendeeza ate nozigamba zitambulire ku bino okwewala omujjuzo ogunaale ogusobola okuvaamu abantu okukwatibwa ekirwadde kino kibola tuvudde ne tugamba nti yes ebibiina bisobola okuteekako ki enkungaana naye ng'enkungaana ezo zirina okubeera mu kifo ekisobosesa ebiragiro bya Ministry of Health okugobererwa nga tosemberera ne tugamba nti awo engeri abanabyabufuzi abamu si bonna engeri gye batasobola okwerinda oba okutambulira ku bintu nga bwe biragirwa ne tubagamba nti musooke mutegeeze poliisi bale kumpi nti tugenda okola olukungaana mu kisaawe ekyekololo oba ekyampigi ekyomupiira empigi naye kisaawe awo tusuubira okutuuza abantu bwe bati naye nga ekitusobosesa tulina omwanya ogumala abantu tusobole okuteekako tonsemberera buli akatebe kajja kubeera nti waliwo wakati obutebe waliwo meters nga 2 kati ebyo kwegamba ekigendererwa kiri nti abantu tubawo omwaganya okusobola okusisinkana oba abalonzi baabwe oba agents baabwe ekikulu mu byonna nga tugoberera ebiragiro byokwerinda ekirwadde kino. Honorable Justice Simon Byabakama gwe tulina lunaku olwaleero ye ssentebe w'akakiiko ak'ebyokulonda musajja mulamuzi ate lawyer tugatuuka mu nsonga eziriko okusika omugwa naddala mu nsonga z'amateeka era jjabba ataputa ensonga zino ng'asinziira ku bwayiro obuli mu ssemateeka okubanga ssemateeka alambuluka ennonda ya pulezidenti ennonda y'abaka ba parliament ate n'ennonda eya wansi. Ssentebe waliwo ensonga yennyini gy'ogenda okubanga oyongera okulambulako naye kasooke nkomewo katono nnyo tugende mu maaso okuba tutunulira ensonga zino kanzije katono. Oli mu program eyeesitukidde. Tukyali mu program eyeesitukidde olunaku olwaleero ssentebe w'akakiiko ak'ebyokulonda yeesitukidde okubanga ajja ku studio wano okulabika nti ayongera okulambula ku nsonga ez'enjawulo ezigenda maaso oba ezigulumbya bannayuganda mu byokulonda naye kansooke nzijewo obubaka bwa bannaffe buno tugende maaso n'ensonga z'ebyokulonda olunaku olwaleero. Bannaffe bagamba nti okukomola okw'ekisawo kukendeeza ku katyabagako okufuna akawuka akaleeta mukenenya kumpi ebitundu 6 gwe wenna agamba nti kulina emigaso mingi era nkuyanja kwa bwerere ate nga kukolebwa abasawo abakugu. Okukomalibwa kuno okw'ekisawo okukolebwa bwerere kukolebwa ku basajja bonna okuva ku myaka 15 okudda waggulu era buli malwaliro gano wammanga agali ku ddaala era health center 4 osobola okugenda e Kajjansi osobola okujja Endejje Kira ebuwambo ne Kampala mu Kisenyi Komamboga n'amalwaliro amalala ga KCCA era mu nteekateeka eno bagamba nti bagenda mu bifo ebyenjawulo nga bakolagana n'amalwaliro ag'obwannannyini nga IHK Taso Eurocare n'amalala mangi. Okumanya ebisingawo kuba ku simu zino 0700 96 9855 oba kano bokutuusibwako Infectious Diseases Institute eya Makerere University ng'ewagiddwa PEPFAR okuyita mu Centers for Disease Control. Ate bannaffe abali ku Star Times abali ku mukutu ogwa Star Times ng'oli ku Dish n'abalala bali ku Antenna tufunye okwemulugunya okw'enjawulo nti ekifaananyi oluusi tekivaayo bulungi oluusi sigina efaafa naye gwe wenna ataataganyizibwa ng'oli ku Salt TV nga oli ku mukutu guno gye tugambye Dish oba Antenna genda maaso okwate essimu yo okubira customer care eya Star Times gwali ku Airtel ojja kuba ku 02 11 7700 ate gwali ku M10 ojja kuba ku 03 11 7700 tukwebaza okugenda maaso okuwageranga Salt Media obutawera. Ate bannaffe aba M10 bagenda maaso ne bagamba nti osobola okugoberera akazannyo kaabwe aka M10 mama nyabo katandika ng'ennaku z'omwezi 2 omwezi ogwa Julayi gw'oguwedde era nga abawanguzi abaasookera ddala lwe basooka okubanga bafuna ebirabo byabwe bakugamba nti naawe okyasobola okuba omuwanguzi bakasitoma 225 bo bakuwangula emitwalo 55 buli lunaku era nga kyakubaawo okumala weeks 6 buli muntu yenna muwanguzi mukazannyo kaffe kano oba mukazannyo ka M10 mama nyabo bagamba nti lokola obudde kozesa M10 mama nyabo M10 everywhere you go. Omulamuzi tudde ku nsonga nyininyini waliwo mwatesitesa mugenda kubanga mukomyawo poma kubanga batunulira poma eno yalina akawaayiro namba 8 keba disqualifying expunged kava mugundi mu ssemateeka constitutional court bwentaputa yataputa kava mu mateeka almost kali kafuga gundi yonna yalinga pivot y'etteeka erya poma kuba kati bwemugamba nti kati agenda okubanga akuba enkuŋŋaana wadde agenda kuba mu nteekateeka ya tonsemberera
poliisi eteekeddwa okubanga ejja mu kifo ekyo ekwasa amateeka agatonsemberera. Kiringanga nti mugamba nti ate era omuntu agenda kuddamu awandiikire poliisi kubanga waliwo era act eyo, waliwo section 5 egamba nti poliisi ogiwandiikire ennaku 3 naye ng'ate mu kyo wadde tekuzzeemu osobola okugenda mu maaso n'otegeka olukuŋŋaana. Kalike kaali akazibwako okuwandiikira IGP. Kakati mu kino kigenda kubeera kitenga temugenda kuzza poma ate mugenda kulabika nti poliisi egenda kukwasa ebiragiro bya tonsemberera. Tukigenda kunyigiriza nnyo. Tetugenda kuzza poma era si kyekigendererwa kyaffe. Naye ekigendererwa ky'okutegeeza poliisi ti ebiragiro bya health wano binasobola okutuukirizibwa. Ogambye nti oyagala kutuuza abantu 200 naye ekifo kino kinaakusobosesa okugoberera ebiragiro bya Ministry of Health. Kwegamba poliisi ogenda okulambula ekitundu oba ku inspecting ekifo sigamba nti bagenda okugaana eyo kujja kugamba nti namba eyo tejja kusooka kutuula wano wetutunulira nti wetutunulira space eriwo wano n'abantu oyagala kutuuza wakiri kendeeza ku bantu okitegedde sigamba nti balina okukkiriza oba balina okugaana nedda naye wabula nti singa bana byabufuzi oba ba candidates oba ba agents balina discipline ne bagamba nti wadde poliisi teziwano okulambula ekifo tusobola fefeka okwekuuma ne tugoberera biki Ministry of Health byetugamba n'ekituzude naye okiraba bantu bannayuganda emirundi gisinga bungi okujja kongo omugambi gundi kola bwoti we don't self-regulate ourselves. Okitegeera personal discipline. Kati kwegamba poliisi okulaba nti ngabwe kubanga kati ku gundi zino measures zino za ebiragiro bya Ministry of Health byateekako ani ayina okukola omulimu okulaba nti bigobererwa ngabwe tuzze tulaba. Okitegedde sebo kati kwegamba sigamba nti poliisi ogisaba olukusa ekukkirize naye obategeeza nti ngenda kuteekawo n'olukuŋŋaana nekyokubiri security ebintu ebikwata ku kwerinda abapoliisi balina okulaba nti batuukiriza omulimu gwabwe nti wano waliwo abantu bangi bagenda kuba bakuŋŋaana kubanga nga bwe tugambye mu guidelines zaffe tugamba nti ekifo kituufu ekyandibadde kutuula ebweru kubanga ekitongole ky'obulamu bwe batugamba otuula wewakira empewo ekola ki eyambako ne bayitayitamu abantu ne batavuera nti omuka gubeera gwetolera nga bwembeera mu kizimbe. So ekikulu nnyo kyogamba nti njagala kikateeza nti abantu ekifo kino kinatusobosesa abantu 200 okutuula sigamba nti poliisi yeyina obawa olukusa era n'abapoliisi tugenda bawandiikira tugenda kutuula n'abakaba baabwe tugambe nti mugambe abantu bammwe naddala eyo up country mu byalo nti ekibeetaagisa okukola sigamba nti balina okuwa olukusa naye wabula ndokulabula nti wano abantu 200 tebasobola okutuulawo wabula mutuuze abantu 50 oba kiki okusinziira ekifo nga bwe kiri kubanga chairman ku kino bannaffe abali ku ludda oluvuganya gavumenti olwedde badde beemulugunya nga baga nti badde bakuba enkuŋŋaana zino ne bagamba nti bo ne babeera nga bali batono nnyo poliisi ng'ejje badisipasinga kubanga ali yeekwasa pomo oli naye wadde pomo era akawaayiro ako baakajjamu namba 8 poliisi baga nti badde egenda maaso okubanga badisipasinga wabaddewo imbalance ku bannaffe abali ku ludda oluvuganya gavumenti n'abantu ekibiina ekiri mu gavumenti ekya NRM badde beemulugunya ddala ipod yaraisinze ensonga eyo ng'ega nti olaba badde babagoba luli nga tebanaakuweebwa lukusa lwennyini naye bwe mbanga kati bwemukkiriza okulabika nti bebagenda okuditamininga numbers n'ekifo kigenda kubeera kitya wano olabawo fairness mu kino nti ddala okwemulugunya kwabwe mugenda kuadressinga mu kyokulabika nti kali fair kakati era lwegulo ku mikutu gya mawulire ga TV nalabya bamu ku bakulembeze beemulugunya ku kintu ekyo naye kakati fa kakiiko k'ebyokulonda ekigendererwa kyaffe kiri kimu nti okulonda kuno tukutambuze mu ngeri eya bulijjo nga bwe tusobola kusinziira ku kirwadde kino ekiriwo bwe tugamba nti teri kuba rallies nga bwe tuzimanyi bwe zibeera tuteekeko enkuŋŋaana z'abantu batonotono kwegamba kitulina okwewala kwe kulemesa ate enkola eyo tuleme kulemesa oba poliisi oba baani tuleme kulemesa wabula
tulabe engeri ki gye tusobola okutambuzamu enkola eyo okutuukiriza ekigendererwa. Nolwekyo poliisi okujja okulambula ekifo si kugamba nti bajja kubanga bagezaako kulemesa nawe wabula ffe nga bannayuganda ffenna abakwatibwako okulwanyisa ekirwadde kino ate abakwatibwako mu kutambuza demokolasiya tusobola kukanyiza tutya ekigendero kyaffe kisobole okutuukirizibwa. Nolwekyo poliisi tugenda gikubiriza era tugenda kutandika okutuula n'abakama baabwe era naffe tugenda kutandika okutambula mu ggwanga tugende nga twogera nabo tubagamba nti ekigendero if you're a police officer you have a mandate within the law. Nekirala ekisinga ddala obukulu nnyo z'omukulabo kwange mulimu gwa poliisi okubeera n'enkolagana ennungi n'abantu. Okitegeera kibayita community policing wali batandise engeri ya community policing noga nti wadi wantu handibadde tukozesa eryanyi nino kuba twagala kubeera n'enkolagana ennungi n'abantu tusooke tuwogereko nabo tugambe bannange kino bambi tekijja kukola kintu tekijja kutusobozesa okutuukiriza ebigendererwa ebiriwo kati. Nolwekyo ekikulu nnyo njagala kakatiriza mwenna abakwatibwako nti kubanga waliwo abadde baleese ebirowoozo bagamba oba omukifo kyogamba poliisi lwaki wakiri temugamba tugende mu district covid task forces ekyo nakyo tugenda kitunulamu ngera ejjo nga bwenyabulire bamawulire nembaga nti wadde tufulumiza ebigobererwa bino tebiri nga kanyiriko mu bayibuli oba korani bwe butakyuka bebintu tusobola kukyusa essaawa yonna nga ekikulu nti tulina tutuukirize ekigendererwa kyaffe kwegamba tusobola tuwewale ate okusikanga ne muguwa kirina okubeera bwe kiti kirina okubeera bwe kiti nabo kiri byonna tugenda bitunulamu. Abantu abakwatibwako bwe babe mulugunya ati tebajja kufuna obwenkanya kuva eri poliisi tugenda tunulamu ku nsonga eyo twebuuze oba tusobola ogamba nti kifo kya poliisi tubaweereze ku district national task forces naye ekikulu nnyo mu byonna nti singa ffenna tubeera na discipline nga bannayuganda singa tubeera na discipline kubanga nze byabakama bwe ngamba ngenda kubeera n'okungana wano naye abantu ne bagamba nti owange mumanyiyo tetugenda kusuuka mu bantu 20 kubanga ekifo kye tulina tekikkiriza abantu 100 nga tugoberera ebiragiro bya ekitongole ky'okwerinda ekyobulamu. Nabo njagala kakatiriza nti temweralikirira bwe mufuna oyo yonna n'afuna buzibu ne poliisi mututegeeze. Chairman katukomewo katono nnyo twongere okutunulira ensonga zino kubanga bibuuzo bingi bibuuziddwa wano bala beebuuza nti ebisaanyizo bya LC3 kubanga waliwo Parliament yaisa nebaako ebisaanyizo byajjawaawo ku municipalities abagenda okubanga beesimba ku magombolola tugenda kudda n'ekyo ngero okubanga okirambulako naye katusooka tuve mu bulango bw'abakama fano katono nnyo tukomewo tukyalina omulamuzi Simon Byabakama ssentebe w'akakiiko ak'ebyokulonda ngattanya ku nsonga naawe tugenda kuba tukuwa omukisa gye bujjakaawo tujja kuba nkusomera ennamba z'osobola okubanga okubako ate oyongere okuwa endowoozayo eri omulamuzi naye katukomewo katono nnyo yesitukidde tetugamba tuvumulira tusonge mbere kubanga kalite katuwa bwekyukizo eri gwagenda okwesimbawo tukutuusako omulonzi tetukyanyirira ng'ettalaba omulonzi Salt Media ekutuusako yayagala okubeera omukulembeze wo gwe weesalirewo. Tetutegekera mbaga tetutegekera pati basebo ne banyabo tetutegekera show tutegekera kalulu ka 221 ate tugenda mu kalulu akaalaali si akoolwali ebyobufuzi n'enkulaakulana ate abamu bagamba nti Norbert Mao alina obululu %1 ku buli 100 kakati oyo atalina mugaso lwaki temumuleka n'agenda asinikira eri ebinnyo. I am not fighting for you, I'm also fighting for myself to be free. My mission is not to fight to be a leader. My mission is to fight to be in a free country. Yesitukidde. Now this idiot, he say you come and give you food. You are an enemy. We're going to crush you. Just because of greed for power. They think that this will make them popular. And this is criminal. So that must not be tolerated even for one day. Monday paka Friday sawa 1 yakawungezi paka ku sawa 2 ne ku lwomukaaga sawa 2 ez'okumakya paka ku sawa 4 ku Soul FM Femunyo.
tukyali mu program eyeesitukidde tulina omulamuzi Simon Byabakama ssentebe w'akakiiko ak'ebyokulonda eddakiika zibulayo 3 okugenda mu mawulire ku ssaawa 3 ate tujja kuba tuvaayo mu mawulire awo twongere okutambula n'ensonga ez'ebyokulonda n'ebyobufuzi okutawaliza awamu mu ggwanga lyattu erya Uganda. Omulamuzi wetugedde okummulamu tuba tunuulidde ebisaanyizo twagala mu ddakiika zino entonotono obeere ng'olambula ku bisaanyizo then vis-a-vis ne bino bye bajjawo mu parliament gye buvuddeko. Ebisaanyizo LC3 LC5 kubanga wadde otanyiza bulungi ekya president naye waliwo bino bajjawo bannaffe bagenda okwesimba ku magombolola waliwo atalina kubeera bisaanyizo byonna oli ajjanga bwali twagala olambule ku ebyo vis-a-vis bibaddewo nebyo bibajjeewo. Webale nnyo kwegamba nga bwe mujjukira nti parliament yakwata mu constitution n'erongoosa ku kawayiro akaali kakwata ku myaka omuntu ayagala kwesimba ku kifo ky'obwa president yalina okubeera nagyo ne bagamba nti buli Munnayuganda awezezza emyaka 18 n'okweyongerayo waggulu waddembe okwesimbawo ku bwa president. Kyekimu ne ku nsonga y'aba chairperson LC5 abakulembeze ba district naye waliyo akawayiro kaali kagamba nti balina okubeera n'emyaka 30 ate wansi mu myaka 75 ako nako ne bakalongoosa. Ate n'okutuuka ku akawayiro kakwata kulonda kwa chairperson wa municipality oba tawuni oba division oba gombolola naye kyali kyetaagisa abeere n'emyaka nebirala obuyigirize oyo wa chairperson LC3 obuyigirize buli ku office ya president parliament na LC5 chairperson. Naye obutuuka ku chairperson wa municipality tawuni division oba gombolola awo obuyigirize tebuliiwo wabula akawiro kaali kagamba nti ebyetaagisa nti olina okubeera Munnayuganda olina okubeera omulonzi ng'oli mu register y'abalonzi olina okubeera mu kifo olina okubanga obeera mu kifo ekyo ogenda kwesimbawo oba olinayo amakaago wosula oba bwobeera naye waliwo n'akawiro kagamba nti olina okubeera emyaka 30 ate nga tosuka myaka 75 naye ate oba parliament yasaanyaawo eky'emyaka ku office ya president nesaanyaawo eky'emyaka ku office ya chairperson LC5 kakati eky'emyaka bw'otuuka kugombolola ky'emyaka ibe kyayimiriddewo kwagamba ekigendererwa kyemanyi nti parliament ekigendererwa kyali kiri nti buli Munnayuganda aweze emyaka 18 asobola okuweereza anga abantu bakyamuukirizaamu nga tebatunulidde emyaka ye naye wabula batunulidde obusobozi obwalina okuweereza abantu okwewaayo okwalina bamulundi bwe abantu tebakuwagala ngo bakujja mu kyama tugenda tutandikirawo bwe tuva mawulire tugenda tutandikira ku nsonga ezo zennyini n'ensonga zikyali nnyingi ez'ebyokulonda tugenda wumulamu katono nnyo tugendeko mawulire ate bwe tuvaamu mawulire ag'essaawa 3 bwe tukomawo tugenda kuba omukisa bannaffe abali eyo tugenda kusoma ennamba z'essimu bwe tunadda ate ogenda kuba nawe ofuna omukisa okugenda maaso okubanga okuba essimu tugende maaso n'okuteesa ku nsonga z'ebyokulonda tulina omulamuzi Simon Byabakama nga ssentebe w'akakiiko ak'ebyokulonda gotambudde naye olunaku olwaleero naye naawe ali eyo omulonzi oba ateekateeka okwesimbawo osobola okujja ne tukuwa omwaganya n'onyonyola ensonga tugende mawulire katono nnyo tukyakomawo ne Simon Byabakama omulamuzi ssentebe w'akakiiko. Yes, tukulisayo mu kumulamu okwo tukulisayo mu mawulire tukyagenda maaso n'ensonga za eyeesitukidde leero eyeesitukidde ye mulamuzi Simon Byabakama ssentebe w'akakiiko ak'ebyokulonda nga tunulira ensonga ez'enjawulo zazze okuttaanya ennyingi ziri eyo zibadde zibagulumbya ke kaseera naawe ali eyo ositule essimu yo otukubire gwali ku Airtel ojja kuba ku ssimu eno 075 513 513 enamba kanjiddemu gowa Airtel ali eyo situla essimu essaawa eno otukubire 075 513 513 owa MTN
ojja kuba ku 0774 tugenda tuliciving amasimu gano era omulamuzi agenda kuba atanya ensonga zonna gwe zolina side eyo nga wemulugunya. Ssentebe tugenza omulamu katono wetugendedde mawulire ensonga tumanyi tukyazitanya naye wakyaliwo ensonga message zibadde zikyayika nyingi nnyo wano ono munnafe abadde abuuza nti oba kino n'okiddamu otya kyonna yeekengedde agamba onaasobola okulangirira omuwanguzi mu kalulu ka 2021 yatidde atiiriddewo singa matembulawo nyandi mubuuziza okutya atyanga asinziira kuki naye kikulu kiri nti akakiiko k'ebyokulonda bwe kaba kakalobya emirimu gyakyo gyako katambulira ku mateeka amateeka ge gatulagira kiki kyokola ge gatulaga ekkubo lye tulina okukwata nga tukola emirimu egyo. Amateeka gatugamba nti akakiiko k'ebyokulonda nga kamaze okukungaanya byonna ebivudde mu kulonda returning officer ayina okulangirira biki ebivudde mu kulonda. Kakati ba returning officer mu kalulu akatuyita ka general election akalulu k'okutwalira wamu kumbeera kuba returning officer nga emirundi ng'ebiri. Kuliko returning officer wa presidential election ye chairman wa electoral commission oba kakiiko ka ebyokulonda. Ate ba returning officer ba member of parliament yo mu constituencies ye returning officer wa district oba we tuyita district electoral administrator. Nolwekyo ekyo tekiiko kubuusabuusa oba kubuusabuusa nti electoral commission bwe naabanga ekola emirimu gyayo ejja kubanga tegoberera amateeka ng'egobera kintu kirala. Ekyo njagala okukakasa munnayuganda munanga buuza ekibuuzo ekyo nti tugoberera amateeka. Katufune munnaffe ono ali ku simu tandike n'ono. Sebo. Hello. Tukulya bulungi kibuuzo kyolina eri omulamu Simon Byabakama ssentebe w'akakiiko k'ebyokulonda. Njagala okubuuza omukulu Simon Byabakama. Yes Sebo. Abafulumiza ebinaagobererwa mu kulonda okujja 2021. Yes Sebo. Naye tebataddeko bibonerezo ebi abo abaana babalemereddwa okutuukiriza ebyo bigobererwa. Akulidde bulungi Sebo. Mwebale kuweereza sho. Mwebale Sebo nawe okuliriza. Ssentebe ekibuuzo kiwulidde bulungi. Mwafulumiza guidelines, mwafulumiza bigenda okubanga bigobererwa naye abanaatyoboola guideline mugenda kubanga makolera ki kyekibuuzo ky'omukulu. Kasoko twale noono adde mudala lumu. Sebo. Hello. Wangi Sebo. Ono bamwita Chonjo Angela. Angela tukulira bulungi. The kansala to be Busegana Tete. Kansala to be. Sebo mbadde mbuuza tugenda kujayo forms ni batusala mitwala 2. Tugenda kusasula. Tukulidde bulungi ekyo kiri ku ssentebe. Katufuneyo n'omulala ali ku simu abeerenga naye atubuulira gwe naali eyo kwata essimu nazikusomedde naye kanziddemu gwe ali ku Airtel ojja kuba okuba essimu zino noti 7513 ate gwe ali ku MTN essimu yemu 0774 obeerenga obuuza ssentebe owakakiiko ak'ebyokulonda ekibuuzo kyonna ky'olina agenda kubanga abiddamu. Tugenda kufuna ebibuuzo nga 5 essimu nga 5 abeerenga ayanukula omulundi gumu. Ebibuuzo byonna agenda maaso wansi ng'abiwandiika agenda kuba addamu buli mukubi ali eyo. Munaffe ssentebe oyinza okugira nga oddamu abate nga batambula mpola mpola. Kisooka nti ebibonerezo kwegamba waliwo amateeka ag'ebyokulonda mulimu kwegamba tugasse amateeka g'emirundi 2 mu bigobererwa bino oba guidelines. Waliwo amateeka agakwata ku byokulonda ebiragiro amateeka g'okulonda nga bwe tugamba Presidential Elections Act, Parliamentary Elections Act ekwata ku kulonda member of parliament, local government naye mubeeramu bitwandise
ebibonerezo omubuuzo byabuuza nti bw'okola ekintu bwe kiti ekibonerezo kye kino bw'okola kwe kiti naye kakati mu guidelines muno tugasseeko nebiragiro oba ebigobererwa bya Ministry of Health byateekako nti olina kwambala masiki olina okunaaba mu ngalo olina okwewala okuteeka abantu bangi mu kifo kimu nga tekuli social distancing kati awo ebibonerezo bijja kuba bikola bikwata kuki ku biragiro bya Ministry of Health kwegamba ebiragiro biri amateeka gali ga mirundi ebiri amateeka gakwata ku byokulonda ate n'amateeka gakwata ku byobulamu ngamwe muna disqualifying omuntu anamenya ebiragiro byokulonda n'anamenya eby'ebyobulamu ani agenda okugaidinga mu byobulamu n'ebyamwe ebyakakiiko ebyokulonda amateeka agagamba nti olina okusazaamu omuntu still olina okugoberera amateeka amateeka gamba nti omuntu wabanga yesimbyewo okwesimbawo kusobola kusazibwamu bwe kutya mu ngeri ki tosobola kuba ino gamba okuba nti tokoze bwe kiti olina okusinziira ku mateeka naye mbadde njagala okukubiriza bannayuganda lwaki twagala buli kimu otuteekako mugoba nte lwaki twagala buli kimu batuwalirize nti olina okikutambulira bwe kiti olina okira bwoti lwaki ffe nyini tetusobola kwekuba mu kifuba ne tugamba nti bannange ekintu kino kibatugamba kiyamba n'abantu bange kankyewale okitegere lwaki tulinda poliisi ebetugamba owange ojja kufa bw'obanga togoberera ebintu bino lwaki tulinda Ministry of Health yoba tugamba nti bw'oba togoberedde ebintu bino ojja kubeera bwoti nolwekyo mbadde mbasaba nti tetwandyetaaze okubeeramu okusikanga n'omuguwa tetwandyetaaze poliisi okugyayo tiyagaasi oba okutandika okukwata abantu naye abantu ffe tuleetawo embeera eyo ewaliriza abakulu b'ebyokwerinda n'ebyamateeka otutwala mu ngeri eyo tukangavula lwaki otwagala tukangavulwe tulyoke tutuukirize kye batugamba okukola nolwekifo ng'akakiiko ebyokulonda kivulaga nti twewaddeyo okugenda ku buli mikutu gya rediyo gy'amawulire tusobole okutangaaza abantu tusobole okwogererako nabo tubagambe nti bannange bino bitukwatako demokolasiya tugyetaaga akalulu tukeetaaga naye ate tulina okusigala tukyali balamu tikyetaaga abakulu basooke batukube emigo oba basooke batukwate batwale mu kooti tulyoke tutegeere nti ddala bintu bino bituyamba bitugasa honorable awo tugenda okubanga tutandikira wennyini ku nsonga eno yennyini waliwo omukyala abuzza ekibuuzo agenda kubeera kansala to be babasaba emitwalo 20 for nomination eziri sente meka entongole tubali twagala nakyo kirambule bulungi abantu baleme kutuuka eyo babeere nga ate babafeera mu ngeri emu oba endala nomination eza wansi lower cadres ziri sente meka fees watugambye president obukadde 2 MPs obukadde 3 LC5 n'okudda wansi tubali nawo twagala tutemeretemeremu kibeere official kakati kisooka njagala kubanga gundi zonna zitambudde nazo ono guidelines yes naye twalambise wonna biki ebyetaagisa nga bwe twagambye jjo guidelines ezo oyinza ozifuna nga ogenda ku mukutu gwaffe nabamanyi ebya intaneti omukutu gwaffe guli ku www.ec.or.ug katawe tulambise byonna byetaagisa naye okusinzira kubanga saagala muwano ebintu sikiina ositambudde nakyo wano naye kikulu nnyo nti ekigenderwa kyali kiri nti bw'otuuka mu bifo ebyawansi ebifo ebyawansi abantu baleme bakakatika sente nyingi naye bikisinzira mu mateeka mu nsonyi waawo njagala awo saagala kuyingirako nnyo naye bw'oba osobola ogenda ku mukutu gwaffe nekirala nja kufuna akadde nsobole okitangaazaako kintu ekyo ngenda kinotinga kati era bwe naaba nfunye omwaganye okudda ku rediyo oba ku TV ekyo ngenda okitangaaza tugenda kuwa n'omukisa ku TV ogenda genda bw'ova wano ogende oyongere okunyola ku nsonga zino ku TV saawa 4 paka saawa 5 paka 6 ogenda kufuna omwaganya ku TV
oyongere okubaako ne botuwa eddakiika 3 anaawo kubanga badde nyina ya point yes tuwe eddakiika ntonotono oyongere okubaako ensonga zottaanya ku TV bagenda kuba bakuteekera bulungi ku TV wali nojja kuba n'omukyala Rebecca yajja kuba nkizeemu ekyo ojja kuba okiddamu ofuna akadde okinotinge then okirambike bulungi amulabye omukyala abuuzizza omulamuzi agenda kubeera ku TV bw'ava wano agenda kwongerera okuttaanya agenda kubeera live ku Salt TV agenda kubeerako n'omukyala Speaker wa Parliament omukyala Rebecca Alitwala Kadaga naye mutemumusubwa agenda kuba atandika ku ssaawa 4 bw'ava wano omulamuzi ate agenda kutwegattako wali ku TV ensonga muziwulira za byabufuzi ebigenda maaso mu ggwanga lyattu erya Uganda. Honorable tugenda tuka ku nsonga erabikanga egulumbya nnyo bannayuganda y'ensonga ya kkala ez'ebibiina kuba ffe tukimanyi nti buli kibiina kiteekeddwa okubeera n'essimbo ne kkala naye kaakati waliwo bannaffe aba NUP ne aba UPC kuba kati UPC tekigikwatako kiri wakati wo mwe ng'abakikaako ebyokulonda ne bannaffe ab'ekibiina ekya NUP kkala emmyufu nga ereesa akagulumbo k'amaanyi abantu bateekeddwa okubanga bagiwa nnyo obudde ekyo bakiwe nnyo obudde kirabike nga kibataataaganya kuba twawuliddeko nti eriyo n'abakuwandiikidde nga beemulugunya nti Honorable Kyagulanyi Ssentamu yalondebwa mu bukyamu okubeera presidential flag bearer w'ekibiina ekya NUP. Tandikirawo tulambule bulungi nga bitunda bannaffe ab'amasimu. Webale nnyo ssebo Mwami Muhammad. Ekisooka nti ebintu byonna bikwata ku ebibiina by'obufuzi. Omusinge gwe mateeka. Amateeka ge galagira engeri gy'osobola okuwandiisaamu ekibiina, engeri gy'osobola okufuna akabonero, erangi, n'ebirala byonna, erinnya byonna. Naye kakati ekibiina kino kati kiyitibwa National Unity Platform. Kyasooka okuwandiikibwa mu mwaka 2004 nga kiyitibwa National Unity Reconciliation and Development Party bwekyayitibwa. Kakati omwaka ogwedde 2019 mwezi nga gw'omunaana oba gw'omusanvu awo ne baandikira akakiiko k'ebyokulonda nga kagitegeeza nti bakategeeza nti twagala kukyusa ku linnya lino tulifuule National Unity Platform. Nga basinziira ku kawayiro akali mu mateeka gafuga ebibiina by'obufuzi akawayiro ka 11 oba section 11 akagamba nti ekibiina ky'obufuzi kyawandiikibwa a registered political party we kiba kyetaaga okukyusa constitution oba akabonero oba erangi oba erinnya ekibiina ekirina okutegeeza akakiiko k'ebyokulonda. Kati akakiiko k'ebyokulonda nga kamaze okufuna okutegerezebwa okwo we kazuula nti teri nsonga yonna kateeka enkyukakyuka eyo mu gazeeti. Chairman katuka tufuna ono w'essimu ayinza obba ina ekibuzo kyabuuza kiyinza obba kyekuusa ku nsonga y'emutugate ndowooza. Munaffe hello tatufuna bulungi. Hello kale sabo webale kuwuliriza sabo tukulira bulungi genda mu maaso kale sebo makanika tukulira bulungi sebo genda mu maaso wakatiko k'ebyokulonda kiri bweki esebo ensonge teyakola emabega ajja kiddamu okugikola mu kubala obululungu obulala tebunaba kujja yona kwa sentisa evangelist nenyine tukuludde bulungi kale embwe ensonga gye wakola walangira obululu naye simayibwawo gye wabulangirira ngula tebunnajja ndowooza teyali ono ndowooza teyali ono omukulu yali mulala yalangira ngula tebunnajja nedda tomusibaako teyali ono honorable genda maaso bere ng'otubuulira ensonga ya kkala erabika ng'ereesa akagulumbo wakati wa bannaffe naye kasooka tuve mu bulango ndowooza tudde n'ensonga eno okubanga yanukula buli kibuuzo kyonna ekya munnayuganda ali ekyamusiiwa edda ekikwata ku byokulonda olunaku lwaleero alutuwadde okubanga ataanya ku nsonga ez'enjalo. Katugenda ono munnaffe alabika nga ali ku ssimu tubulire ate ye kikyabuuza omulamuzi olunaku olwaleero.
oli wansi yongera ku ddoboozi ssebo katono. Nze Mukambuto mu Nkubidona e Busobe Mbale. Ssebo. Mbadde mbuuza buli ayeesimbyewo oba buli ayeesimbawo alina okulekuulira omulimu gw'abadde aliko. Ssebo. Kati muzeeyi naye alekuulidde oba kiri kityawo njagala antangaazemu awo omukulu oyo. Muzeeyi ani? Wangi? Muzeeyi ani alekuulidde? Ngamba muzeeyi naye alekuulidde oba ng'abalala we balina okulekuulira aba MPs n'abantu abalala. Anti muzeeyi gw'obuuza tugutategeera bulungi. Muzeeyi ani gw'obuuza alekuulidde? Muzeeyi Museveni. Muzeeyi Museveni. Kale Ssebo ekibuuzo tukifunye bulungi. Tweyanziza nnyo. Kale Ssebo. Omulamuzi abantu bawulidde katusooke tugende n'ono ddala noza tukijjewo. Sooka otulambule ku nsonga gye tugenze nga tuwummula tugenze okuwummulamu obadde okyalambika ku nsonga y'ebyokulonda. Kakati kino kitegeeza ki eri Honorable Kyagulanyi? Singa munaazuula nti ye aliko obukyamu kubanga wayinza okuba mbadde sinagirambika okugimalayo. Njalo otandike kweyo waliwo ali kusimu naye kosooka omalirize. Kakati mbadde mbalaga nti bw'oba oyagala kukyusa ekintu kyonna mu kibiina kyo olina okugoberera amateeka gye kagamba. Owandikira kakiiko k'ebyokulonda. Akakiiko k'ebyokulonda bwe kazuula nti okusaba kwo tekuyinaamu mutawaana oba tekukuntanya n'amateeka gatukkiriza, naye enkyukakyuka eyo tulina ogiteeka mu Uganda Gazette bwesobola okukola oba okubeera ng'ekirizibwa. Kakati bwe basaba omwaka bwe basaba okukyusa erinnya ne tubakkiriza era tukiteeka mu Gazette. Tugamba kakati kibiina kino olwaleero kiyitibwa National Unity Platform. Naye oluvannyuma duzu mwaka guno ne baddamu ne bawandika nga baagala kukyusa ku langi. Ku langi kubanga erangi ezaaliwo yali erangi ya umbrella oba munvuule omweru against blue background oba nkigambye nti nga naka blue omukwafu. Yes. Kakati bagamba nti baagala kukyusa erangi ya red against a background ya white ne blue, something like that. Nafe ne tubaddamu tugamba nti erangi ey'emugamba nti ebirina okubeera eyatikire oba erangi eyo waliwo ekibiina ekigyeyambisa already nakyo wekiri ekibiina ky'obufuzi kya UPC. Ne tubaddamu ne tugamba nti ekyo tekijja kusoboka kusaawa eno. Kakati etteeka ligamba nti enkyukakyuka yonna okutandika okukola nga Electoral Commission emaze okugikkiriza ate nga emaze okugiteeka mu Uganda Gazette. Kakati enkyukakyuka eyo mu kabonero oba mu langi NAP yasaba tetugiteekanga mu Gazette. Ate teeka ligamba nti okutandika okukola eteekebwa enkyukakyuka erina okuteekebwa mu Uganda Gazette. Kekitegeeza nti you are now free to use that as the new color symbol or whatever it is or new name and so on. Ngerinnya bwe lyali bwe twamala kukyusa mu linnya tuteeka mu Gazette mu linnya erinnya kati legally mu mateeka ekibiina kiyitibwa National Unity Platform. Naye erangi gye basaba tenateekebwa mu Gazette. Kitegeeza nti mateeka tenakkirizibwa. Kati kitegeeza kinga bagenda maaso kubanga bakozesa langi eno wadde teri mu Gazette. Kati kiri kubbo etteeka bwebanga totuukiriza etteeka oba okola ki? Kitegeeza nti okola nga bw'oyagala bw'obeera nga ogamba nti nze ngoberera amateeka bw'okola nga bw'oyagala amateeka gakola ki? Bwagamba nti olina kuvugira ku ludda luno gwe n'ovugira ludda luli nga bw'oyagala amateeka gakola ki? Gaba gakukolako. Kakati mu kino kyenjagala ekyo ogguse kitegeeza ki mu political career ya Nuupu ne political career ya Honorable Kyagulanyi? Well, I don't know. Nze ku lwange siwo okwogera ku political career z'abantu naye ngamba nti ebibiina by'obufuzi n'abakulembeze b'ebibiina oba bammemba b'ebibiina mulina okutambulira mu mateeka. Amateeka gano gateekebwawo Parliament Mwami Kyagulanyi wabeera. Okiraba? Kati etteeka bwe ligamba nti akabonero oba erinnya oba constitution empya yogala kuteekako
nga tenatandika okukola tonatandika gitambulirako oba ogitambuliramu eno kuteekebwa mu Uganda Gazette kitegeeza nti kiba kitinda teekebwa mu Uganda Gazette omumateeka kiba tekikirizibwa mwatandise okutunda mu petition y'abasajja gye baleese ekibiina kiri ekyasooka waliwo baavuddeyo ne bagamba nti naffe tuli bannakibiina kiri kya National Unity Reconciliation Party kati twagala kumanya omwami onuye yajja tyo okulembera ekibiina kyaffe kino fenga tetumanyi nabo ne batuwandike ne balaga kwemulugunya kwabwe kati fenga akakiiko ebyokulonda tujja kutunula mu kwemulugunya kwabwe tulabe mu mateeka waliwo solution nga waliwo ke tuyinza okukolawo nga akakiiko k'ebyokulonda oba tetulina obusobozi oba buyinza obutuukiza kola ku singa mba mutuuse ku round about bwetu musobola okudisqualifying ekibiina kino ne mukidiregisteringa nga bwe ngambye si kakiiko k'ebyokulonda kwesalirawo naye mateeka gagamba kyawo otuba ku round about bwetu amateeka gagamba nti where a political party or organization does not comply with the provisions of this act, the Electoral Commission may, by writing, require compliance. And if the political party or organization persists in non-compliance, the Electoral Commission may apply to the High Court for an order winding up the political party or organization. Ngusingo wabeera ekibiina kyonna ky'obufuzi nga tekigoberera amateeka obunyiriro obuli mu mateeka gano, then Electoral Commission eyinza obawandiikira ng'ebalabula nti mugondere amateeka. Ekibiina bwe kigaana ne kyeyongera okukolera mu butagoberera amateeka, then Electoral Commission eyinza okusaba High Court nti ekibiina ekyo kigaluweewo. Naye yonna tetwandiyagadde kutuukayo. Okiraba Ssebo Muhammad, twandyagadde bannaffe ab'ekibiina kya NAPU batunule kiki kibeetaagisa okukola mu mateeka, kubanga teri muntu ali waggulu w'amateeka, ffenna tutambulira tuli wansi w'amateeka. Ate twagala eggwanga lyaffe okubeeramu emirembe obutebenkevu nga tugoberera amateeka. Naye kakati bw'ovaayo n'ogamba nti ffe bya Electoral Commission byatugamba tetubimanyi, olina kyewa bannange, olina kakati buli omu anaabeera nakyewa obutuna eggwanga batulitwalawa. Naye kimbadde nsaba bannaapo nti kakiiko k'ebyokulonda kandi kabasaba nti mutunuulire amateeka kiki kigabagamba okukola kimuba mugoberera. Aho waliwo ono ali ku simu genda maaso oberenga otukubira essimu twazikuweereza dda 0756513513 n'ali ku M10 0774513513 omulamuzi waali okubanga yanukula ebibuzo byonna bye muyina ebyekuusa kulonda akakiiko k'ebyokulonda n'enteekateeka yonna ey'okulonda katufuna munnaffe ye akubuuza ki olunaku olwaleero. Hello. Yes, Sebo. Wasuzoja Sebo. Jendi bulungi Sebo, wasuzoteyo Sebo. Bampita Bashir Kakoza nkubidde mu district Rwampara Sebo tukulira Bashir Kakoza. Niona ngenda kubuuza omulamuzi omwami byabakama. Yes, Sebo. Noreba abantu benshi nibaza mu Karuru ozosanga returning officer yarangirira omuntu uyaba tashemerire kuba narangirira kandi ebintu ebyo ninteekateeka ngo naba nabyetegereza gye munonga hata abayaresera kavuyo omu abantu benda kwitana ahamuherukiza kuhurira ngu nakakani akutuseko naye abadde akufunye bulungi Runyakitara alulira bulungi muddemu kakati Ssebo Mwami Bashir njagala kutegeeza nti returning officer yenna bw'alangirira biki bitavudde mu kulonda abazizo musango kubanga amateeka ge gatulagira ekyokukola. Mateeka bwegagamba nti olangirira biki bivudde mu kulonda ate go n'olangirira birala n'obuuziza omusango. By the way, njagala kutegeeza kintu kimu nti amateeka ge twogerako tegakwata ku abalonzi ba candidates oba bannabibiina naffe
abakola omulimu gw'okulonda naffe gatukwatako nga bwe ngambi teyali waggulu amateeka era bw'otunulira waliwo akawayiro kali mu I think Parliamentary Elections Act obukwata ku kulonda abaka parliament obuwayiro bukwata ku emisango egisobola okuzibwa abantu nga bakola mu kakiiko k'ebyokulonda nawe giri bagirambika nti omuntu yenna alangirira ebitali bituufu oba ozizo musango nolwekyo njagala kukakatiriza nti nze akakiiko kange twewaddeyo okulaba nti tukola amateeka nga bwe gatulagira ebivudde mu kulonda bye batulangirira ate n'abantu baffe returning officer abali wansi bakimanyi bulungi oba oluusi wanyira kulwala ensobi naye bw'akola ensobi nga kigenderere ekyo ate kintu kirala katufune munnaffe ono ali ku ssimu obwedda sebo munnaffe hello wanyi sebo amanya wampisa Azizi nkubidde Namugongo Azizi owe Namugongo esebo mbadde nsaba abuuza omukulu oyo esebo obulwadde bwa covid bugenze bukendeera lwaki tebakkiriza abantu okuba kampeyini ne batuuka wansi n'ensonga abantu nze nkolera mu tawuni abantu ababeera mu kikuubo bayitirivu nnyo n'ababeera mu tawuni makati basinga luli ababeerangamu kati ekintu ekyo akiteesaako atya ate katusabe n'akalulu atuyamba alangiriraako kennyina akayiseemu kalisewo toyanziza omulamuzi omulidde bulungi lwaki temugenda maaso tugende kampeyini eza bulijjo naye simanyi oba buyinza bwamwe anyway mulambika bulungi kakati sebo webale nnyo naye kansooka enziremu eyabuuziza kibuuzo kye tutunakiddamu wembaale nti muzeeyi Museveni naye alekulidde kakati sebo omwami wembaale Bashir okusinziira mu mateeka omuntu bw'obeera pulezidenti ng'oyagala kwesimbawo osigala oli pulezidenti incumbent yes osigala oli pulezidenti mpaka ekisanja kyo kiweddewo bw'obeera member of parliament ng'ogenda kwesimbawo osigala oli member of parliament wadde bakuwangudde mu kalulu ekisanja kyo kiggwawo omwezi gw'okutaano mwaka ogujja abo ba member of parliament aba president tikyetaagisa balekulire mulimu naye abalina okulekula mulimu be abakozi b'ebitongole bya gavumenti abo beetaagisa okulekulira mulimu kakati kino ekibuuzo ekisembyeyo kino covid sebo mwami Aziz ogamba nti covid akendedde amabulire ago osinzidde kuki yaite Kampala alaba wajjudde anti muna kakati batugamba jo ku TV batugambye abantu bakafa mukaaga kati kiraga nti obulwadde bukendedde we twatandikira abantu twali mu muggalo teri muntu yafa naye kati gavumenti yagenda ngesumulula abantu batandise okufa ekyokubiri nti ekiri mu kikuubo mu kawufu ono kuwandise kirwadde kituufu kye tulina okutambulirako oba nedda tulina kwebuuza ekyo wabaawo ensobi awantu kitegeeza nti ekyo kyekipimyo gyengeri gye tuyinza okukola ebirala nga biri mu nsobi nze ku lwange nyandigambye nti engeri ekirwadde kino kikyaliwo okujjako nga eb'ekitongole ky'obulamu nga bavudde ne bagamba nti ekirwadde kikendedde naye ate amawulire bwegabanga gafuluma nti abantu batandise kufa ate mu Uganda twali twebaza twali tugamba nti bannange tufe tusobodde ekirwadde kinu teri muntu eyafudde naye kati abantu batandise kufa kati ekiraga nti ekirwadde nze nyandigambye nti twegendereze covid akyaliwo nnyo bannange ekiri mu kikuubo nzumanyizi ndowooza nyakamala emyaka nga 2 nga sirinya mu kikuubo naye ekiri mu kikuubo sigamba nti siwa nti abantu twali mu meeting n'abekitongole ky'obulamu twali mu meeting nabo nga tetunafulumya bino guidelines n'empya ne batugamba nti ekiri mu kikuubo kitweraliikiriza yo musawo mu n'agamba nti singa tubadde n'obuyinza twandibadde tugiggalawo n'okiggalawo naye tetulina kyakukola katugezeeko tukubiriza abantu baffe basobole okugoberera biki ebyo balina okukola nga okwewala ekirwadde kino katufune munnaffe ono ali ku ssimu obwedda sebo wasuzo kyano sebo gyendi bulungi sebo wasuzo oteo sebo kakati nze kyembadde mbuuza esebo ndaba bagamba nti okuba enkuŋŋaana kibi naye juzi wano twalabako ababaka ba paliyamenti abamu bakuba enkuŋŋaana ng'Olwengo Sembabule eyo Lwengo tulabako ne minisitule y'ebyobulamu naye ate abali ku opposition bo
bwe bakuba enkuŋŋaana ate bo ne babakugira kikata kyekyo kiki ekigenda mu maaso obadde gye buli oba tebuliiyo akulidde bulungi temukola ekiteekeddwa okolebwa abantu ne banoonya akalulu mu mirembe okusinziira okukuuma kubanga ebyokwerinda tukuuma abali aba NRA ne banoonya bulungi akalulu ne bakuba n'enkuŋŋaana abamu mu makyaki naye ng'eno kyaki nzigale kakata yali akubya enkuŋŋaana tugambe yali asabisa oba tugamba tulina obusungu bungi nnyo tuli banyiivu kubanga lwakwati temutumanyi tuli banyiivu nnyo temunyiiga tuleese omukulu wange olw'okulambika ensonga zino temunyiiga temwabika toyanza nnyo ssentebe omukulu omuwulidde munyiivu sebo era oli mutuufu okunyiiga kulaba nti waliwo abatagoberera ebiragiro byateekebwako ekitongole ky'obulamu okwekuuma ekirwadde kino mbadde nsaba era mbadde nziramu kukakatiriza abantu nti ffenna tutambulire mu lugendo lumu nga bwe bagamba nti waliwo muggalo ffenna ne tubeera mu muggalo teri okuva waka ffenna ne tusigala waka terigenda mu masinzizo tetukyagenda mu masinzizo mbadde nsaba ab'ebyobufuzi nti twogere tukole kye twogerera abantu let's do as we tell people to do tuba tugamba nti teri okuteekawo enkuŋŋaana ng'abantu nga tugoberedde tonsemberera tukikola ng'omukulembeze nolwekyo njagala kukakatiza omwami oyo nti mu kaseera kano ke tulimu kati ak'okulonda nga tutambulira ku roadmap oba program y'okulonda n'ab'ebibiina bya opposition mu guidelines etufulumizza tubagamba nti nabo balina eddembe okugenda ku mikutu gy'amawulire g'empuliziganye radio tv ate nekirala balina eddembe okuteekako enkuŋŋaana z'abantu batonotono naye nga bwe batadde ng'abantu basobola okugoberera tonsemberera okunaaba mu ngalo n'okwambala masiki naye kakiiko ebyo ffe tetusosola sebo njagala kukakaza tetusosola kivola guidelines ezifulumiza zikwata ku buli omu ate nga bwe ngambye teri ali waggulu w'amateeka nabo kinsaba abakulembeze baffe bannange tufube nnyo okulaba nti obulamu bw'abantu tetubuteeka mu matiga katufune n'ono munaffe sebo wanyi sebo ono mukulu ali okuva mu kutundu gwe Butalejja sebo Butalejja ali kati nze kyengamba sebo kati nze kyengamba sajja batuleka olw'ensonga wasune Butalejja wadde nga tebanaba kugula open rally naye kati baffe eno abakulembeze batandise dde okuba campaign era essaawa zino era tuli wano mu campaign mukadde wange wali kuweereza mukulu ali okutundu gwe Butalejja mwebale nnyo mwami ali sente abantu bewagudde dda batandise dda campaign yes kakati campaign zirina ngeri nyingi nga bwe twalambise waliwo okukuba ebipande oba posters waliwo okugenda ku mikutu gy'empuliziganya oba radio waliwo okukola kakuyege naye nga kakuyege twagambye ogenda ku nyumba oba nju ku nju olina okulaba nti onaaba mu ngalo okay olina okulaba nti oyambadde masiki oleme kuleetera abantu abo ekizibu bw'oba ovaayo ate ddamu naabe mu ngalo ate oyambale masiki yo etuukitedde n'ekyokubiri twagambye nti waliwo ebitundu waliwo batasobola okutuukira salt ready bali wala nnyo ne radio ndala ziri mu Kampala ne tugamba nti abantu b'embyalo eyo waliwo ebizindaalo basobola okugera ku bizindaalo by'ebyalo naye kujjako tubasaba okukomola okwekisawo kukendeeza ku katyabaga k'okufuna akawuka akaleeta mu Kenenya okutuuka naye nga tubasaba temukozesa mu ngeri enkyamu ebizindaalo ebyo nga mukumamu abantu omuliro nga muleetereza ebintu ebyokukyawagana mu mawanga oba kubawukanya mu ddiini ebyo tubasa ekizindaalo kyonna kinakozesebwa mu ngeri eyo era tugenda kiggalawo n'olwekyo tubagamba nti bwemba tetuganya nti abantu balina okukola campaign naye mu biseera bino bya COVID-19 campaign tunamutambuza tutya nga tetulese abantu baffe balwadde kubanga kinatugasa ki nga bannayuganda nga tuvudde mu kulonda nga abantu emitwalo n'emitwalo nga girwadde obulwadde buno ne bagamba kisinzidde kuti anti munange kisinzidde ku kulonda akati demokrasi ya kikaaki eyo
mukitegedde n'ekintu mukulabu kwange tugamba nti obulamu bwe businga byonna katufune nono nga tuwumbawumba ssentebe tugende lumu munaffe wanyi sebo yebaliko mmezi kale sebo naawe gye baliko bamta kansala Nandero okuva Kira municipality sebo kansala ate omukulu mulamusiza nnyo akuwulira bulungi sebo ne mwebaza emirimu gy'akola amiina naye omukulu njagala omubuuza tukuwulira bulungi nti tuli mu kalulu k'abavubuka sebo ab'Ekira twafunyemu obuzibuzibu nti twaleese abantu abavubuka nga tebali mu register kangeze nyinza okubeera ku kyalo nga bakiyita Kira naye nga nina national ID eraga Kira naye nga siri mu register abamu babagobye nga ab'opposition nga ina national ID eraga Kira naye nga tali mu register ne bamugoba bannaffe aba NRM bwe baleese abantu nga ina national ID esoma Kira naye nga tali mu register bo baba nominatinze ensonga eyo ntuufu era nze nadde nteekateeka nakugenda mu kkooti kwekubira nduulu kuba ensonga y'emu gye bagobeddemu bali ate bano ne babanominatinga tweyanzanya sebo njayanza nnyo ng'omukulu anzemu bulungi osanga sijja kgenda na mu kkooti kale sebo togenda mu kkooti onebo mwanukule omukulu wuuyo ayagala kgenda mu kkooti alina okwemulugunya ku kulonda kuno special interest groups ID ne register kakati yes njagala okutangaza kintu kimu waliwo bintu bibiri waliwo register yabana Uganda kituyita National Citizens Register register ekuumibwa oba ekolebwa ab'ekitongole kya NIRA abagaba endanga muntu niwabeerawo register y'abalonzi National Voters Register eyo ekuumibwa akakiiko k'ebyokulonda kakati abooluganda mukama yebazibwe amanya agange enze omusumba Alozias Bugingo kakati okubeera omuntu bw'obanga oyagala okufuuka omulonzi mu Uganda dembe lyo osaba n'ogamba nti njagala kubeera omulonzi mu register y'abalonzi ba Uganda naye okwewandiisa nga citizen eryo teeka ligamba buli muna Uganda alina okwewandiisa ate alina okufuna ki ndangamuntu naye bwe kituuka ku kulonda gwe weesalirawo dembe lyo kakati oyinza okufuna oyinza ku biseera wali ogenda okufuna ndangamuntu bwe kuwandiisa nga muna Uganda bakuwe ndangamuntu oyinza kuba nti tewalaga nti oyagala kukola ki okubeera omulonzi okitegedde kakati tubanga tugenda munira kujjayo bannayuganda bawezeza emyaka 18 nga ne tusanga nti tewalaga okwagala kulonda tetukuteeka kuki kyovora tuteekawo kaseera ketuyita update period ketwateekawo kuva mu mwezi oba gwe 10 mwaka oguwedde okutuukira ddala nga 23 omwaka ogwe 12 mwaka oguwedde nga tuwa omwaganya buli omu yenna tali mu register agiye wandiise nga ki omulonzi ekitegeeza nti okubeera national ID tekikakasa tekitegeeza nti oli mulonzi olina okubeera national ID ekyokubiri olina okulaba nti oli mulonzi weewandisa mu register naye kyendowooza kyekyandibadde weewaawo simanyi oba ekizibu kyava kisobola kuba nti kyavaawo esente bakadde kagenze tugenda kukwatayo esimu ogenda mu kooti mugenda mbadde amateeka gagamba nti wabaawo ensonga yonna nga tomatidde ku biki ebigenda mu maaso mu puroguramu y'okulonda wekubira enduulu kakiiko k'ebyokulonda teeka bwe ligamba wekubira enduulu kakiiko ebyokulonda banesaba mwami gundi wekubira enduulu kakiiko ebyokulonda wandikira chairman akakiiko otulage ensonga z'okwemulugunyako tujja zitunulamu tulabe ekyokukola katukwateyo n'omu yekka tubeere nga tuwumbamba nti olunaku olwaleero Halo wanyi sebo mbalamusiza kale sebo bwangu akadde katambudde n'omukulu mulamusiza nnyo yes sebo nkulamusiza sebo mukwano sebo nkwebaza omulimu gw'okukola amiina weebala nnyo waleero ddala sebo
kati kisooka nkusabira Katonda akulungamye kubanga omulimu munene nnyo. Weebale taata teri kirema Mukama. Then ekirala nze mbadde nsaba ebibiina ebirina issues obiyite ku mmeeza kubanga olina mandate eyo ne legal team zaabwe bateese because eno nsonga nkulu nnyo. Mpozi ekisembayo mukulu mu kaseera akaliwo akokola update n'okuddamu okwewandiisa abantu abaali bakola omulimu ogwo layini zaali mpanvu nnyo. Tulina abantu bangi nnyo abalemererwa okukola update oba okuddamu okwewandiisa. Saba ensonga eyo nayo gitunulemu naye weebale nnyo kamakuwa omukisa. Amiina soba. Kwegamba ekyekyoyogedde mukulu kyokuyita ebibiina era gabugambye obuyinza amateeka gatukkiriza okuyita ab'ebibiina ne tuba nti tutuula nabo tusobole okutongooza ku nsonga ezo. Era mwami Kyagulanyi yamaze otuwandiikira ng'asaba otusisinkana era tunatufunya kadde tujja kumumwaganya asobole otusisinkana ku nsonga. Ekyokubiri update jukira nti mukama wange nti twateekako akaseera naye omanyi bantu ba Uganda tulina omuze gumu tugenda kikererezi ng'obudde bunaatera okuvaayo ne tubeera abantu bangi wala bakulu okuwandika simu kaadi biki ne bongezayo ne bakola naye kakati eky'abantu okuba nti tebasobola okwewandiisa ekyo kati ku mulundi ku ssaawa eno tetulina engeri ekisobola kikola kubanga ne biseera ebyokola update byayitako ate tuli kudaala ddala kati ebintu byokulonda kalinga kajegere kegaali kino kikwatana na kino nekikwata na kino kakati bwogamba obuddayo mabega okole ki ate oba okontanya byonna bigenda Chairman Sibula then olambike n'ensonga ya constituency empya namwe mukage zatondeddwawo ensimbi mwazifunye mugenda kukola mutya bosi bakulonda. Mwebale nnyo ku constituency empya twakafuna okutegeezebwa mu wiiki eno gye tulimu nti waliwo constituency eyongedde zibadde ziri 296 naye katuwezeza 353 bwe twali tukola programu yaffe y'okulonda kwa 21 ezo constituencies tezaali zino empya tezaali mu programu yaffe kiba kitegeeza nti tuba twetaaga ssente ate tusobola okutambuza emirimu mu constituencies tugenda kuwandikira Minister of Finance tubagambe nti twetaaga ssente bwe ziti tusobola okulonda naye nga ndambika njagala kwebaza mwenna abawuliza Salt TV njagala kwebaza Salt TV FM Salt FM mwebalera njagala kutiriza nti bonna ba Uganda nti akakiiko kamwe tuli bakozi bamwe mwe bakama baffe tuweddeyo baweereza tetujja kusukka kawo olunaku lwayo tubagaliza akaseera akalungi nze mbadde Muhammad Wamala tubale ne